Oh yes, mpola mpola tukwaniriza natera ku mukutu gwaffe omuganzi ogwomanyikiddwa nga Uganda mukamuli amanya ne Deboz Bamtantambi Jimso Rich Boy Maxudi Junior. Webale kuba nti otambula nange buladi wange ali mu Uganda nebweru wegwanga nkwagala nnyo bambi. Webale kuba nti obeera nange Eva n'ogamba nti nina kutambula ne Jimso obolyawo atuuse gye tulaga Catherine kusaasira ebyo ebikyalanda agenda mu maaso n'okuba nti aswaza gavumenti gy'akolera n'okuba nti aswaza abayimbi abakazi kwogata obuyimbi bwonna mu ggwanga bwagendeze mu maaso n'okuba nti yeefuula bbereje n'agaana okusasula baba amanyikiddwa nga Brian Lutaya oba baba Brian sente ze eziriwasa emitwalo 3 ng'ono omukyala bamubanjako atandika okuvuma omusajja ono n'okumwegana n'okumutiisatiisa nga bajja omukusukola ekikyamu bwagenda mu maaso n'okuba nti amulemerako sente zirimeka yazikolera ddi era lwaki abayimbi ba NRM beeyisa muneeyisa bweti wengenda okuba nti nkugamba mpola mpola twabagamba Uganda tetuleeta palapase twasala okuba nti oba olyawo tugenda mu maaso n'okuba nti tugakuyiiza kugambye Bamtantambi Jimso Rich Boy Maxudi Junior omukutu guli gumu gwa Uganda mu Kamoli ngenda kusaba chali wanga atanaba kwa nti subscribing tusobola okuba nti tutambula ffenna ate nga ngenda kujjukiza nti olina okubeera wano ne tukola ebintu bino eby'ettabu ffenna naw omukyala mukulu amanyikiddwa nga Catherine kusaasira y'omuko olibolya ku bayimbi bannayuganda be babadde bawa ekitiibwa mpola mpola ng'egyali nti atuukirirako omukulembeze w'eggwanga n'okuba nti oba olyawo omukyala onagenda mu maaso n'okuba nti akola ebintu by'enjawulo omuyimbi wa Golden Band ono alina kampani namba bagiyita kusaasira Habo Jerry mpola mpola alina bizinesi endala mu town oba olyawo ezimuwesa ekitiibwa jukira recently president yagenda mu maaso n'okuba nti amugondomolako ogufa ogunene kwogata n'okumuwa emmotoka n'okumutika ng'omusimbi olutatadde asobole okuba nti amukolerako emirimu wabula nga ate omukyalo ono mu kufuna ssente n'okufuna ebitiibwa gyakomya okugenda ng'abonyaabonya bannansi especially ekitonde eky'omwana w'omwavu mu Uganda buli omu akola kwagala kusasula n'okufuukako w'ettabu n'owaka yensonga lwaki oba olyawo abantu bakeera ku makya ne bagenda ne bakola wabula nga ate instead of okukola batusasule ebiseera ebisinga abantu oba olyawo baboosi bagenda mu maaso n'okuba nti babanyaga n'okubasasula obusente oba olyawo butasaana kugata n'okubakubirayo abamu naw baba amanyikiddwa nga Lutaya agenda mu maaso n'okuba nti acapa nga akolera mukyala mukulu amanyikiddwa nga Catherine kusaasira era nga wano Catherine kusaasira bamukolera omwaka gwali gwa 2019 ng'agenda ng'agenda mu concert emanyikiddwa nga Tears of the Woman eyali ku Serena Hotel omukyalo ono yagenda ew'omusibi w'enviiri omu omukozi w'enviiri n'agenda okumutereeza okumusiba kaviri ngono si mulala bamuyita Lutaya Brian abasinga bamuyita Baba Brian because y'omu ku basite hair stylist betusinze betulina ab'ettabu mu Kampala so n'olwekyo Catherine kusaasira asobola okuba nti agenda omukyalo ono okufuna service ze omulundi ogwasooka wano nno omuvubuka ono yagenda mu maaso n'okuba nti akola ku Superstar Uganda Mami Catherine kusaasira era nga waliwo omutema gwa ssente gwe bakkirizaganya zino ssente no sezaali ssente nyingi wabula emitwalo 3 aga Uganda Catherine kusaasira yamugamba ngenda ku concert nsobole okuba nti nkola ssente zenina kati essaawa zino nzitadde mu promotion n'okuba nti oba olyawo nsasula venue naye ng'ate oli muntu wange nsabira ngende nkole concert ekwateyo bwe namala okwafuna kasente bwe kati daira amasima gakufuna mugulu ngenda kuwa ssente Tears of a Woman concert yali ku Serena Hotel yakubako buli mugagga gwomanyi mu kibuga Kampala yajja buli wakabi gwomanyi mu kibuga Kampala yajja ne President Museveni era nga Catherine kusaasira kwa olunaku yagenda mu maaso n'okuba nti akwasiba baasa gagadde okuva ewa president w'eggwanga mpola mpola wano nno baba Brian yagenda mu maaso n'okusanyuka n'agamba nti oba olyawo yes ekijja kiwedde kati
Kathe agenda kunjo chayo. Mami Kathe olwafuna sente yadda mu kusinyisa Brian ebinyo. Yamugamba nti owaye sinna sente zingenda kusasula nkolera president w'eggwanga. Yes, ate nga ndi waka by'okubeera ku salunyo kimala sigenda kusasula genda weyiye. Brian ne bamumalayo bwe batyo. Brian Awanja gagamba nze mbadde mu covid sikola amajaga noma abaana bange tebakyala Catherine kusasula na sente zange naye nga ate tavajali jukira ne Bebe Kulu abadde ne problem yemu. Bebe Kulu abadde n'olutalo ne Baboba Mati yagenda mu maaso n'okuba nti amusala enviiri n'asala famire ye Zuena n'abaana bonna amabanja ne gawera kakadde kalamba. Bebe yagana okusasula omuvubuka paka sawa zino Bebe n'amutiisatiisa omukulabiki bonna bayimi b'NRM. So abali abo n'abavubuka olwafuna kumanya sente n'obuyinza, they misuse those titles okuba nti banyagirako abantu abanaku, especially abaana ba ghetto abeeyiya. Naye nga byemukola si birungi. Bebe ne Catherine kusasula mugende musasula abantu sente zaabwe kubanga nabo bakolera ku famire zaabwe kubaawo. Tewefuula ate mbu ate mu abeetaaga nnyo akasente okusinga abalala. Sente butono miliyoni meka? Miliyoni 2. Bebe Kulu Baba Mati zakubanja Catherine kusasula mitwalo 3. Just imagine wagenda mu maaso n'okuba nti ogamba nti mwana mweswaza muswaza ekitiibwa ky'abayimbi muswaza ba celebrity muswaza entertainment industry because ebintu ba superstar tebali suppose kuba nti bikola byebyo ebya Catherine. Omusajja agambye nti agenda kukola kyonna ekisoboka afune Catherine kusaasira. Catherine yageze mu maaso n'okumugamba nti talina gy'asobola kumutwala, talina gy'asobola kumusibira, talina ky'asobola kumukola kubanga ono ali connected already era nga buli kimu kyayagala asobola okuba nti akyetuusaako. Weebale kuba nti otambudde nange bampita Ntambi Jimso ngenda komawo wano negulira eddala ery'ettabu olwo tusobola okuba nti tutambula ffenna.